Ate mwatubuli rucha nga ekonomi ya Uganda yeyongera okubanga esebengerera oluvanyuma ate olwabamu kubavujirira omusimbi mu Uganda okubanga batandika okujjamu omukono ate kyaddaaki ye omukyala sipika Anita Among avuddeyo nabanga akiriza okubanga Uganda eddamu okwewola omusimbi ogwa 1.7 trillion era mu mbeera eyo omusimbi guno bagenda kubanga bagwe wala nadala mu banka eza wano omuli Standard Chartered Bank era mu mbeera eyo abakulu omukyala ono avuddeyo n'agamba nti ekyo opposition teyina kyeyinza kyogerako ate teyina kubanga eyina kyekyogerako olw'ensonga nti tetwetaaga na kiteesaako kubanga omusimbi ogwo gugenda kuba guyamba ekonomi ey'eggwanga erya Uganda so ebintu byonna tusazeewo omukyala ono basically yasazeewo nga ye n'abo abaleese propose eno nga tataddemu bantu bonna abavuganya naddala ku side ya opposition nga tabakkiriza kubaako na kyebogera olw'ensonga nti yavuddeyo n'agamba nti kino kiyamba ekonomi ey'eggwanga erya Uganda naye ng'ate ffenna tumanyi nti essaawa zino Uganda sente ate mwatuzeebangibwa mpitirivu nnyo ate wogattako ne zino sente ziba zeeyongerera ddala ate ng'ebyo bitadde ku bbali omusimbi guno bagenda ne bagufuna ate mwatu ne bagwezaamu Mwishigira, okukakana nga chona chibaba plani ze oguko zesa, nga tewali cho chikoze, nga pano musimbi abamu mwatu ateba gwevu bisi. So, yembera esa wazino, echa gendera dalamaso mugwanga area Uganda, ate ngerije chiri nti parliament esa wazino ya NRM, ate mwatu inzo kweka nganga. Decisions entono nyo ezinza oganibwa kizibu nyo wa opposition okuwase nebanga atemwa tuetekebwa mu nkola kubanga basingamu obungi basajja beri ba NRM era mu mbeera eyo omukulu tamale mirundi yavaayo era n'abagamba nti sawa zino mwatudu mugenda kubanga Uganda yolekera obuzibu oluvanyuma lw'okuba nti abantu naddala bano abateekamu musimbi bagirabanga evayoletinga oba etyobola eddembe ly'omuntu wa bulijjo era kyovola abantu sawa zino companies NGO zezenja uloza fuluma egwange lya Uganda zajabulira olwembeera eyokuba nti Uganda tewa bantu babulijjo kitiibwa oba tebawa dembe lyabwe ngabo abantu so mu mbeera eyo Uganda kati mu kifo ky'okwewola ebweru sente z'ebweru zikyali mpitirivu kati batandise kwewola kye bayita internally era nga mu kwewola okwo batandikidde mu banka ya Standard Chartered omusimbi 1.7 trillion shillings omusimbi ogwo muyitirivu nnyo ku PROJOURN media fetuba tukuwa updates ezigenda maso mu gwanga area Uganda likinga commentinga mwatwerawo subscribinge.